Essula y'enkaaga mu ennya. Singa oyuzizza eggulu, singa osse ensozi ne zikulukuta olw'okujja kwo, ng'omuliro bwe gukwata ebisaka, ng'omuliro bwe gweseza amazzi, okutegeeza abalabe b'erinnya lyo, amawanga gakankanire okujja kwo. Bwe wakola eby'entiisa bye tutasuubiranga, wakka ensozi ne zikulukuta olw'okujja kwo. Kubanga obwedda abantu tebaawuliranga, so n'okutu tekubategeezanga, so n'eriiso terirabanga Katonda, wabula ggwe akolera omulimu oyo amulindirira. Osisinkana n'oyo asanyuka n'akola eby'obutuukirivu, abo abakujjukira mu makubo go. Laba wasunguwala, naffe ne twonoona. Obwedda twabeeranga mu ebyo, n'okulokoka tulirokoka, kubanga ffenna tufuuse ng'atali mulongoofu, n'ebikolwa byaffe byonna eby'obutuukirivu biringa ng'ekyambalo ekikongedde, era ffenna tuwotoka ng'olulagala, n'obutali butuukirivu bwaffe bututwalira ddala ng'empewo. So tewali asaba linnya lyo eyeekakaabiriza okukukwatako, kubanga otukisizza amaaso go n'otumalawo olw'obutali butuukirivu bwaffe. Naye kaakano, Ayi Mukama, ggwe Kitaffe, ffe tuli bbumba, naawe mubumbi waffe, naffe ffenna tuli mulimu gwa mukono gwo. Tosunguwala nnyo nnyini, Ayi Mukama, so tojjukira butali butuukirivu ennaku zonna. Laba, tunula, tukwegayiridde, ffe ffenna tuli bantu bo. Ebibuga by'ebitukuvu bifuuse eddungu, Sayuuni kifuuse eddungu, Yerusaalemi matongo. Ennyumba yaffe entukuvu ennungi, bajjajjaffe mwe baakutendererezanga, eyokeddwa omuliro, n'ebintu byaffe byonna eby'okwesiima bifaafaaganye. Olizibiikiriza ebyo nga bimaze okubaawo, Ayi Mukama, olisiriika n'otubonyaabonya nnyo nnyini.